Bwe baali batandika, omanyi bw'oba olina omuntu gw'oyagala, bwe baali batandika omukumako omuliro bakuyise, wafiiringa otya? Tewakulaaja nako, tewawoogana ng'otaasa taata w'abaana? Ng'olina kufa kimugunye nange banjoke. Eh, singa walaajana bandikwokyeza. Ani akulimba? Bakugamba aha, noono yennyini nnyini mumanyi batambula nnyo naye babba naye. Ndeka sina gankomako naali. Kate olulimi luveemu bino byokweyogeza nti nkukyaye sikyakwagala, yankuba layiti. Emindi naye nalwapo. Nkugambye bamanyi noziteeka ku memory card, bazigula nono. Kati nange olina okunzibirako, sha nyinza okusubwa. Nze nsundulirako. Eki? Lwapo. Ani ogamba yekoledde, ekoledde, ekoledde bajjajja, ekoledde basaalongo, ekoledde abalongo. Oyagala era nkwongere. Ssente bwe ziba nga zibuze mu Kampala, Weteeka ne mu wabeerawo ticket. Omukwano gwo n'agamba nti okyali awo, eri waliyo ssente, ojja kunkumuka. Eh, kunkumuka batya? Kwe kusomba ennyo abasajja. Watandika ddi okutegeera nti maama we yakuzaala yali mulala, ate wali obeerawa? Kati nga nze okutegeera nti no maama wange mulalu, yali bano abalalu bano ababeera ku street. Maama wange n'afuna olubuto, wabula bano abantu ababeera mu butale mbu baali bamuyita Nabankema, omulalu oyo maama. Akatale kaawa? Ku katale k'ebwayise, nga tugenda nga tusomba scrap, nga tufuna oba batuwaddemu ebibiri oba batuwaddemu ebisatu, bwe tutyo embeera bweti bwe yakola ki. Bwe yali. Twabeerangamu okwebaka nga tusula eyo mu myalo eyo wansi mu bipayipo. Osiibye otya omulungi? Nkubuuzaako ABS TV kwoli, kulikayo mu mawulire gajjako akawunga bulijjo olunaku lwakuna saawa zino zennyini nennya. Mbeera nnyingiddewo ne puroguramu yaffe embeera ekutuma okukola kyotandikoze. Si mulala, Princess Agatha Mumbejja omu bw'ati ava e Bushenyi. Nkubuuzaako abali mu bitundu by'enjawulo, mbabuuzaako nate, mwebale mukola kyamaanyi nnyo okwekumira ku ABS TV. Wano e Kawaala Kasozi Amatendo tubeerako n'ebintu ebyenjawulo, towakana. Yenna abali mu mawanga ag'enjawulo mbeebazaako okulaba nti mubeera ku mukutu era nga mutulaba nga mutwekuumiddeko. Olunaku nga bulijjo tuba n'abantu ab'enjawulo, era ona kati tulina ekimyula ky'omukyala kyembaleetedde, tugenda kunyumyamuko naye tulabe naye obulamu bwe butambula butya. Omanyi tuba tunyumya nga tuwulira obulamu bw'abantu, ate naffe abali ku TV nga tufunamu ekyokuyiga. Maama wange, osiibye otya? Bulungi, oli otya? Ndi bulungi. Webale kunyirira. Webale kusiima. Onyirira. Amannya go? Amannya gange bampita Najjuma Shanai. Yes, oli bakuzaalawa? Nze siina kika. Tolina kika? Obeerawa? Gyensula? Gyensula wenyini nyini? Gyosula kati, gyoli gyosula. Sula Karere. Sula Karere. Okolerawa? Nkolera Nankulabye. Olina ku baana? Oli muzadde? Wazaalako ku baana? Olina abaana bameka? Basatu. Benkana ki? Omukulu agenda weza myaka 12 omwezi gw'omwenda, ennaku z'omwezi sizimanyi. Okay. Oli mufumbo? Noda. Toli mufumbo? Okyeddeko naka no big no, kyogamba obufumbo kive? Si kive, kuba mbwegomba. Ogambye tolina kika, naye olinaku abooluganda bo bwomanyiiyo nti eyo? Sirina. Okola mulimu ki? Ndi nekoyaadi. Wangi? Nekoyaadi. Nekoyaadi? Neeko. Neeko, weekolera gijjo? Ogikolerawo maama? Nze nkolera ku street empitirivu. Nga meka? Nze nkolera ku street nyingi. Wosanga akalimuwe? Kugambye nkolera ku street mpitirivu, Bwayise, Nakulabye, Wandegeya, William, Ekabalagala yonna, kale street ezamuno mu Kampala. Mayina ogendako safaari. Ng'ogenda safaari ng'ogenze ku guno omulimu gwe waneeko? Iye. Nagendako ne Sudaani. Kitegeeza oli wa bbeeyi maama, bakukubeera bukubizi masimu n'ogenda eyo. Tebakuba masimu. Kati bwe tukuteeka mu basuubuzi, ate gwe oli musuubuzi, bana basuubula e China, toli musuubuzi wa muno. Tebankubya amasimu, wabula sente bwe ziba nga zibuze mu Kampala, Weteeka ne mu wabeerawo ticket. omukwano gwo n'agamba nti okyali awo, eri waliyo sente, ojja kunkumuka. Eh, kunkumuka batya? Kwe kusomba ennyo abasajja. Eh, n'okaddiwa. Ate okaddiwa olaba nkaddiye. Kyentegeeza aba ategeeza ojja kukaddirira bwereere. Nedda, kuba olwedda aba amanyi omulimu gwenkola. Eh. Kati mbeera ki eyakutuma okutandika okukola ogwa neego? Anti era nga wenkugambye nti nze simanyi bazadde bange, wabula ate maama wange ayanzaala yali mukazi mulalu. Yali ki? Mulalu. Sooka ombuuliremu, watandika ddi okutegeera nti maama we yakuzaala yali mulala, ate wali obeerawa? Kati nga nze okutegeera nti no maama wange mulalu, yali bano abalalu bano ababeera ku street. Maama wange n'afuna olubuto, wabula bano abantu ababeera mu butale mbu baali bamuyita Nabankema, omulalu oyo maama. Akatale kaawa? Ku katale k'ebwayise. Era mama wange mbu bwe yanzaala, abantu mbu bayagala nnyo okunzijangawo nga maama akola olutalo. Kati nange ate nengenda nga nkula bwentyo bwentyo, maama oba naafa simanyi ne gye bamuziika, kuba patro nga emutwala yafiirawo kasasiro. Ng'okuzeemu? Naye n'emyaka nga 7. Kati netandika okubeera ku street nga bano abaana abato bano ba street kid, nga tugenda nga tusomba scrap, nga tufuna oba batuwaddemu ebibiri oba batuwaddemu ebisatu, bwe tutyo embeera bwetu bwe yakola ki bwabeerangamu okwebaka nga tusula eyo mu myalo eyo wansi mu bipayipo. Sooka olindeko, ekitegeeza tewasomerako ddala? Nze simanyi na ah. Obulamu bwange bwonna nkulidde ku street eyo, ba street girls. N'obwo obwana nga tuzunga tunoonya 100, oluusi osanze emmere kasasiro n'oli olw'ensonga enjala ekuluma. Tewaavaayo muntu yenna agamba nti ono omulalu wadde akola otone, katumugyeko omwana ono tumutwale? Bagamba mbuno abantu b'omu katale bakyagalanga nnyo, naye nga oyo maama agaana, nga omanyi nti abalalu bagaanira abaana baabwe. Maama we yali mulaalo? Yali mulalu. Mulalu, yes. Abalalu balemera nnyo abaana, kituufu. Anti aba muzadde, kyogamba nti aba agudde eddalu, tekimugyamu kali akantu okugamba nti love ya maama n'omwana evaawo. Ati mbuulira, ojja otandika otya okugenda ku street? Kubanga wenakulakulamu, kuba nze batandika okunkozesa nga n'emyaka 13, oba oweebasaawo ku kibalaza ogenda okola, omusajja akugamba jangu, jangu ngenda kufunira ekyokulya. Walidde n'omugala sinakulya, jangu ngenda kufunira ekyokulya. Ogenda okulaba nga akugaziga wali ngaakwata omwana gamba ate toyogera. Mwenafunira n'olubuto negyo emyaka Kati 16. nzizaako. Era n'omusajja, kuba ndi simanyi n'omusajja, simumanyi, n'omwana tamanyi taata we. Omwana omukulu eyasooka? Netandika okubonaabona naye awo, kuba yali yakaweza emyaka 2. Ate era omulenzi bano abasajjasajja abakwata abawala, era abaana ababeera ku street okwo ekiro babakozesa nnyo abaana abawala nga bakyalina, abantu abamu babakozesa nga ba myaka 7. Era nenfuna omusajja, kale saafuna nti musajja nti oba wuno namwagala, nemba nga ntuba n'omwana wange, nenkwata nga oyo omwana eno, ate nfunye olubuto olulala, nentandika nga ogendanga ku makubo nga nsabiriza sente aba takisi, aba booda, aba mmotoka, bampe ekyokulya nsobole okuliisa omwana ono omuto n'ono ali mu lubuto. Era bwe namala okuzaala ono omwana neŋŋamba, naye lwaki mbeera mu mbeera eno? Aba omwana wange talina kyakulya, ndi nakawere, sinaba kulya, namala enaku 2 nga tulonda bulonzi mmere ya ku street, ku makubo, ku kasasiro, ogenze mu woteeri, bano abalidde emmere ne bagirekawo n'ogiswamba, ebeera mu biki, n'olya n'omwana n'omuwa. Naye ng'ate nalabanga abakazi abakola ki, abakola emirimu egyo, nga bagenda ne babawa ssente. Era abaana bange nafunako we mbateeka, nabasuza namutooyi. Olunaku olwasooka wali omaze okuzaala omwana owokubiri, awo nolyoka n'oyingira omulimu ogwo. Watandikira wa? Wasitula n'ogenda ku street n'oyimirira, oba waliwo yakubako ku magezi ago? Nkugambye, nkulidde ku street era nalinga mbalaba Biki abakazi. Bye bakola byonna ng'obimanyi? Biki bye bakola, wabula nali simanyi kwambaza gundi bupiira. Era nagamba bulungi, nagamba baana bange, temugenda kuddamu kusiiba njala. Nebateeka mu ttooyi, nembagalira eyo, neŋŋamba ngenda kukomawo mangu. Nali ntambula nabyeko, nyambadde ebigoyegoye byali awo niigiina, tezitegeerekeka, tezifaanagana. Naye kyanyamba nenfunayo omusajja, yaŋŋamba, "Muwala, olagawa? Tugende ompeeko short ya mmeka?" Nemugamba, "Simanyi." Tugenda mu buloogi, nasasula eyo loogi ya nusu lukumi, nampa 1000 ezi. Nangamba, "Tomanyi kuteekako kondomu?" Nemugamba, "Sizimanyi." Nangamba, "Olulala nno bagenda kukola ki? Bagenda tandika okukozesa abantu, tomanyi kuteekako kondomu." Nanjigeza bateekako kondomu, nampa sente. Kati weyampa 4000, bane nalabanga mpadde, kuba naye sizifunangako. Era nadduka bukolokolo paka mu baana bange eri mu katoyi gye basuze. Ekiro kyonna wafuna omusajja omwoyo? Omu, kuba naye sibimanyi. Era nekeera nenabako bulungi abaana, ate nenfuna balala wembateeka, nenzirayo nekola ki? Ku street neweetunda. Naye nga sinakuyiga nti street yiino, kuba abakazi baayo baali bakambwe. Wabula nga ntambula ate butambuzi, gyofunire omusajja akoze eki, nakugamba mbuno, "Jangu tugende tulabe." Omusajja owokubiri nampayo 500, nasanyuka, nengenda nengulawo n'obugatto esaawa eyo, nengula n'obugoye obugenda okukola. Bwentyo bwe natandika emirimu gyange. Kati n'oyo omwana owokubiri naye tewamanya kitaawe? Abo ba ababiri simanyi kitaabwe. Owokusatu? Owokusatu, era owokusatu oyo ye namufunira mu bwanneeko, mu bwamalaaya. Wafuniramu olubuto mu bwamalaaya? Aha, yali muyaaye wa kubbala. Kati kyajja kitya ate nga batugamba nti mwambala? Ayankwana. Yakukwana, si kukubo nti yakugula buguzi? Yajja kuba batukwana, yankwana nemukkiriza, netweyagala, nenfuna olubuto lwe. Kati oyo ye owokubiri, taata w'omwana amulabirira? Owokusatu manyanga? Ddala omwana yali mubbi, bamwokya. Yeggwe. Bamukumako enaali. Wakimanya nti bamwokyeza? Naliwo nga bagimukumako. Katonda wange, kyava ku kiko olwo? Kuba ababbi babeera babbi ennyo. Kyava ku ki? Anti bamukwata ng'ayingiridde amaka g'omuntu. Ne bamukuba? Ne basooka mutemako bigere. Buno obuntu buno, buno obugere buno obutono. Naba nga nga newomugoba tadduka. Bakubira bukubizi, tebakugamba oba waliwo wabu mwali babiri mu bwe yali agenza okubba? Nga wemanyi nti no abayaaye ebisa ebisinga babeera batambula n'ababbi. Kati era ku kitundu kwe yabbira bampita, malala bannange bampita ne bangamba, "Gwe jangu, okyali awo, taata kikaaba ali eri, bamukumako naali." Kati oyo taata kikaaba bali bamuzaalawo? Ani amanyi, kuba yali tayogera waabwe. Naye banaye byaddala byo byembi bisekebwa. Kati oyo naye n'omugattako mubolabirira. Butereevu. Era nze maama, nze taata. Waliwo wezaawo naye nga naye Mukama, lwaki wanteeka mu mbeera, lwaki wantonda n'onteeka mu mbeera eno ey'okubonaabona? Bwe baali batandika, omanyi bw'oba olina omuntu gw'oyagala, bwe baali batandika omukumako omuliro bakuyise, wafiiringa otya? Tewakulaaja nako, tewawoogana ng'otasa taata w'abaana? Ng'olina kufa kimugunye nange banjokye. Mbu singa walaajana bandikwokyeza. Ani akulimba? Bakugamba aha, noono yennyini nnyini, mumanyi batambula nnyo naye babba naye. Ndeka sina gankomako naye. Muli wawulira otya? Omwaka. Kyannuma, kyannuma, naye oli njagala zirika naye mba nina kigumira. Ye teyakulaba nti w'olinga tanagenda? Nga wendi. Teyakulaba nga bamukuba ku ssaawa eri esembayo nga bamukuba biki biki? Yoba yali yeewumbidde dda, ndomanyi emigo nagyo gyewunza, kati awo simanyi oba yandaba oba teyandaba. Kuba ye ensonga yennyini nnyini. Oyo omwami wo kuva edda wali okimanyi nti mubbi? Oba wakimanya kwolwo wafuna surprise kwolwo? Nali nkimanyi. Kitegeeza yabbanga kakuwa. Ii, yali aleeta amanja. Lwatagaleese gwe mubeera obubi. Nange mba nkozeewo kuba era bw'aba tagaleese nga mmuwaayo bw'aba asabye. Wali obeera naye nga mwasalawo mwafumbirwa nga mubeera mwenna oba just mwesinkananga bwe bityo? Nze yali yamuwasa. Yabeeranga ewuwo. Kuba nali neepangisiriza akayumba kange, mbeeramu n'abaana bange. Nankwana ng'olwo ntandise okufuna ssente. Ne muwasa. Kati eryo ebbanga lye walimu, ennyumba gy'obeeramu egyogeddeko wagifuna otya? Ennyumba gyenemu kati ssaawa zino. Ebyo mweye akayumba kako k'ogamba nti wali weepangisiriza akazigo. Kuba tulaba story yo si nnyangu. 4,000, 3,000 ze baakuwanga kugifuna otya? Anti kati olaba we nagenda mu maaso nga nkolaakola, kati ate nina mukwano gwange ayaŋŋamba, awo bajja kuba bakola ki, tokyafuna bulungi ssente, jjawo nkutwale ku street. Nantwalira ddala ku street abakazi bwe bakola ki? Ng'ovudde mu bino by'okutambula n'osinkana. Aha, abakazi bwe bali. Kati ebiseera ebyo nga nali nasaba omukazi w'ekibanda mbeezeemu abaana bange nga mwe tuba Kibanda tusula. kya Kyamanda? Kyamanda, era ng'abaana basula mu kibanda ky'amanda, abo ababiri. Wali tonazaala wakusatu? Naye sinabazaala wakusatu. Kati omukwano gwange nantwalira ddala ku street yennyini nyini, naye abakazi baatabuka. Abakazi bayoma nga omanyi nti n'abakazi tebaagala bamalaaya bapya, babeera bagenda bajja ku bakasitoma baabwe. Nkitegeera. Nobwaba gwe ne mukatale n'oba olina mu bizinesi toweetaaga balala bajja. Kati ate awo we nafunirawo ssente, ow'enkumi 3, ow'ettaano, ow'ennya, ng'olunaku oba nnyinza n'okunyika nga 20,000, 2.5. Bwe nti obuseera nengenda nga musonda mpola nenfuna akazigo kali awo kaali katonotono eyo mu Bwayise nga kagumu kitundu buli mwezi. Olwo mwaka ki? Mwaka ki lwewapangisa kuba akazigo k'omutwalo gumu ekitundu buli mwezi? Gwali mwaka ki? 2010, 2010, 2010, 2011. Olwo katunula katya? Kuba mu butuufu kandabikira okuba nga kayiika amazzi. Abaana bange nze lumu nasanga bamize amazzi nga bagenda nakufa, ng'akayumba kabooze, ekitanda kiri waggulu bwekiti. Nga bali mu kuswiminga. Nze banaye mundeke, ennaku gyendabye teyogerekeka. Kati bwe wafuna oyo kyali oyo bbaawo oyo yaba alina kyeyagezako okuyamba oba yayongeza yayongera obulamu bwe obutwalira ddala emabega? Olwo omaze okufuna akayumba otereddemu, n'owasa. Nga nfunyemu akayumba akalala ako kuba era nanoonya ssente nenfuna nengenda kuka 50,000. Obulamu ne butandika okubeera awo, nalwawo nno nga nkyakalimu. Akeetaano. Mwewasiza n'oyo gaayi? Nafunira oyo gaayi. Naye omanyi nti olina omutima. Abakazi abasinga bavudde mu nnaku nga tebaagala kwesembereza basajja. Kuba ebiseera ebisinga balaba nga bizibu byakubiri. Ayagala mukuulire eyo akoki naye okumuleeta mu nju tubeere ffenna kiba nga kizibu kyakubiri. Nze omusajja wange omuyaye wange nali mwagala. Bambi walina laava entuufu naye sooka olindeko wabeeranga naye ng'era weetunda. Butereevu nga naye agenda azinoonya. Nga bw'akomawo era nga kimanyi weetunda era ne muddawo ne mudda mu mukwano. Tulojja laavu. Era mu butuufu mwali banyiga kuba si kyangu. Nkyo era kimanyi bulungi nti oli ku street. Already yansanga ku street n'ankwana. Kwe yakujja. Naye ng'akuba. Omulinamu ebijukizo. Ye yakuba. Saagala na kumanya. Nga gwe wamuwasa ate nga akubira mu nnyumba yo. Kiki ky'oyogedde? Nga n'omufaliso gwe wagula gukwata n'agusalamu bibiri. Naye ng'ogumye. Ate omuyaye bamugoba. Shiya. Omuyaye omugobe onoonya kuyiwa byenda. Kituufu. Eyo nsonga. Era akugambirawo nze wongobera. Nkutta. Ngenda kutta. Baba batiisatiisa naawe nga banoonya we banaatuula banywererewo naawe. Sha. Ani atiisatiisa? Abo bennyini nnyini. Maama, kati nze singa yakubuulira nze simanyi na kumanya. Omuyaye yankuba erinnyo n'aliggyamu. Nono obwedda amanyi kazibu. Maama. Obwedda amanyi kazibu. Kati olulimi luveemu bino by'okweyogeza nti nkukyaye sikyakwagala yankuba layiti. Nasooka mpo nga ne ŋŋamba oba nzize ntya wano naye ng'ate ndi wange. Oliwo. Wawungamu kwegana kye bayita okulaba abazungu. Kati wemala n'akujjanjaba nga maze oddijjamu. Gwe wejjanjaba ate akujjanjaba akwagaza ki? Naye laavu y'abayaaye nayo si nnyangu Mukama Katonda wange. Awo wennyini nnyini wengenda kubanga tusooka kuwummulamuko tukole ku ssente za bakama baffe. Tumale tukomyewo mbuuze omukyala ono. Ebyo omuyayi bye yamukola naye byali bingi. Kati bwe baamutta yasanyuka oba? Tova ku ABS TV tukomawo. Mukulike ennyo mu bulango bwa bakama baffe, tukyagenda mu maaso n'emboozi ya mwana muwala. Nalese mubuuziza ekibuuzo. Omwami bye yamukola bingi. Byali bingi nnyo n'omuggyamu erinnyo. Namubuuza ekibuuzo ye bwe yafa yasanyuka yawulira atya muli mwana muwala? Wangi. Wawulira otya ng'omwagalwa nga bamukumako ennaali ng'omuntu gw'osinga okwagala taata w'abaana tata Kikaaba? Tata Kikaaba ye bamukumako ennaali. Kale ekyannuma kubanga ye musajja ayali ayagadde omwana we ate ng'ayagala ne bano abaana bange abataliiko kitaabwe besimanyi. Kati laavu eyo gye yali alaga abaana bange Yagenda nayo yonna. Kitegeera. Kyannuma ebyokunkuba byasooka ne bikola ki? Ne bivaawo. Naye ate nafa nnyo ku laavu y'abaana bange gy'abadde abalaga. Kituufu, kubanga era musajja wakwagalira abaana bakusobodde. E, naye ate bbaawe ennaku 3 bwe zaayitawo awo ne ŋŋamba omuyaaye yawonye. Omuyaaye yawonye? Nawonye omuyaaye abadde antuntuza, kati leka nkole buli kyange. Walaba nga gwe balinga gwe bajje mu kkomera. Liri kkomera, ate omuyaaye wakugamba leero sikwagala ku kkubo, akusange ku kkubo engatto eba erina okunoga. Buli ye naaba nga bakugulidde olugoye lwe nogenda nti nno nakugamba omanyi mamiyo sooka okwate wano zino sente lesa kwagala ku kkubo, yambalamu naako akagoye olabe oba kakunyumidde, n'okamaani kakunyumira, nakusanga ku kkubo akwambula otambula buti. Nakatwala akagoye ke nawe otambula bibyo. Akugamba weeyambule zijjeemu ezange. Ekitegeeza yakumonitalinga nga ku mulimu okwo gye wali okolera. Kale wana waba weyabalanga nga yina sente nga kugamba togenda, mwaba nga talina ngaogenda. Eba naye obulamu bwabayayi, nze simanyi nangeri gyosobola okugamba nti omusajja n'omusajja noleka omukazi n'agenda ng'omanyi nti envaazo eri ze baliko. Eh, eno twabigonzaamu. Kuya n'abakazi abasinga obungi bamalaaya balina babba baabwe nga babbi ate nga bakimanyi, ngaomukazi amanyi bbaawe mubbi n'omusajja nga akimanyi mukazi gwange malaaya. Nti era ye couple yali couple yammwe, musajja yabbanga esente zammwe zaali Sifa za kibi. Abasoose kubeera kiba kingi malaaya akwanibwa muyaayi ku kkubo. Ani anaakukwana? Olabika kiro. N'omuyaayi alabika kiro. Kati abo abaana bo ani abalina? Nze. Nze abalina. Kati obalekedde ani saawa zino kotaliyo? Ate kati muwala wange mwakuze. N'abaana abo bennyini nyini bakulu, bakuze. Bebeererawo. Omuto ayenkana ki? Omuto agenda omuto wa myaka 8. Kuzizza, kuzizza, ekitegeeza ewo tokyalinayo mwana yeetaaga kunaaza, tokyalinayo mwana yeetaaga kukolera ki? Saagala. Toyagala wabula tokyalinayo, bakuze. Sikyalinayo era n'okwagala saagala. Tokyayagala kuzaala. Ah, kakati kweyo ensonga yennyini, tata kikaaba amaze okugendako, kitalo nnyo, kitalo ddala, ekyo kitadde omaze okuwona ekkomera, tofunanga omusajja mulala agamba kuwasa? Batutya. Batya? Bamanyi tuli babbi. Oyo, oyo nga wali omufunye, si bwe kiri? Walimu oli, walimu bangi nnyo abavudde ku street Ate kati nze wema njagala kati musajja gentle, naye kati omuyaayi era nzemu akola ebirya saagala. Era ennyo eryokuwansi nalyo atwale. Ate oli yali atwala naliiso, kuba yaga oluddako atwala liiso. Ne batwala lirye. Ah, sikyayagala muyaayi. Oli mutuufu bambi, obulamu bwabayo at least omu bw'oba ng'olimu egyo emirimu ofuna, ate at least gentle ayinza okukubu gentleman ayinza okukubuulira bulirirako. Eh, naye bannange nze simanyi nakumanya. Naawe okkiriza nti ayinza okubuulira bulirirako? Nzikiriza kasatu banga tukkaanya. Ekitegeeza osobola guvaamu singa ofuna akubuulirira Bannange nakubudamu. Nze nkubuulireko, nze okubaako obulungi ndowooza mbu ngufunye ndi mu bwamalaaya, nsibaako bulungi nze kuba buto bwange ndabidde ennaku ku dduniya ya Mukama, waliwo engaa naye lwaki sifa? Era waliwo ensonga etobuuza ebyo, tobuuzanga Katonda, alina ensonga lwaki wooli. Lwaki nti ate yantunda ate nentuukira ku kasasiro kwennyini nnyini? Okimanyi nti ebyo ebibuuzo byobuuza ensonga ki tonaba kuva mu eyo embeera? Ah, Bwekyusaamu ebyo ebibuuzo okole ogwokwebaza olabe. Okwebaza nze nfuuye emindi, nze gwolaba ano nkooye. Oba nengendeko ne mu kyaki oba namulaba, simanyi nakumanya. Kati ate mu mmindi gyewabadde osuubira Katonda njogenda omusanga mu mmindi? Bajjajja basaggule. Ah, kati olwo oba ofuuwa emindi, Okozesa bigambo ki? Kusooka kukowala misambwa, mizimu, lubaale, jjajja Ddumbo, jjajja Nakayima, jjajja Nabuzaana, jjajja Dene, jjajja Kawumpuli, jjajja Lukwata akukwatira abasajja bonna abakuleetere. Kazi gwe omazeemu amaanyi, omanyi nti omazeemu amaanyi. Ate oba oyita jjajja, gamba, "Oh, jjajja, nkowoola jjajja nene wololo, ng'oli munene nga bakungula, nange bwe njagala bankunge nga bwe bakunga wololo, abasajja bajje gyendi nga bankunga bukunzi." Nga buli wamala ogifuuwa ng'olaba waliwo enjawulo? Era nfunaafunayo obusajja. Obusajja kitegeeza enjawulo ziro bajja nga bwe bandibadde bajja, si bwe kiri? Eka era n'owona omudibo, naye kwegamba bamalaya tebakozesa bidagaladagala. Ali abasinga obungi tufuuwa emindi n'okuba ebisambi. Ekyo mbadde ngenda Amabeere okuddirako. Mubeera mwambadde, oyambala bunti gomesi ki oba? Aye tugendagenda nyonyo, tugenda ne twambala sikaati ne blouse. Oba ofuwa Nakayima, olina okweyambula blouse, amabeere gabeera bweru kuba bisambi bonna bajje nga batwala butwala. Emindi zirimu, ezirimu nti Nakayima zirimu negundi, banjawulo, bawukana. Eh, eno eyange. Eyiyo. Teri. Kati olwo bisambi, obeera ng'okuba ng'oyita otya, nga oyita, ng'oyita otya, ng'olajja n'abasajja? Mbiro. Ng'okola ki? Mbiro, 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 mwenna mujje, abalya mmere mwenna mwanguweeko, muntabaalire. Katonda wange, kati kyogamba nti naye ate waliwo n'abatali bamalaya naye nga tebanywa mindi. Abo bamanyi gye babijja, naye nze Malaya yatendebwa okunywa emindi. Malaya yalina okunywa emindi. Bwe ng'ovudde ku mindi, Ayitibwa okozesa ki ekirala ekitamiiza kyokozesa? Ekitamiiza nze naye nkozesa bingi, naye bimu nagenda mbivaako. Lwaki wabivaako? Naaba nga ngenda ggwa eddalu. Byali bisusse. Kati wasigaza ki? Nasigazaako kamindi. Kokyanywako? Weda ddala nina okuzuukuka ku 11 Serukeera. Omukoowolo oyo jjajja Serukeera. Yani jjajja Serukeera oyo yani? Nze nange simanyi, nange babintendeka butendesi, jjajja Serukeera, ate nali mulabyeko. Nedda, kyembuuza, jjajja Serukeera yakola ki? Yani oyo? Akukeezeza emirimu gye owanulye, kuba bagamba emindi y'okumakya eyo saawa 11 ewanula, emindi y'emwenda ogw'ekiro n'ogifuuwa kiriya 6. Ani oyo akutendeka? Mulinayo bamasters bamwe ababasomesa? Nabalina, naye kati nze nga nze Wafuuka kati- master naawe? Nange nafuuka, era oli aŋŋamba nsomera ku rap n'ogimutandikira. Okusomera kuki? Ku rap. Kyeki? Rap y'emindi. Emindi naye ina rap? Nkugambye bamanyi noziteeka ku memory card, bazigula nono. Kati nange olina okunzibirako sha, nyinza okusubwa nze nsundulirako. Eki? Rap. Ani ogamba ekoledde, ekoledde, ekoledde bajjajja, ekoledde basaalongo, ekoledde abalongo. Oyagala era nkwongere? Era simatidde, yongerayo, yongerayo. Ekoledde bakama bange, nze muzzukulu wo Najjuma, nze mbakuubula, musimuke eyo yonna gye muli, nkoowoola jjajja, ah, ogamba ayi jjajja Kasajja, jjajja Namuzinda, jjajja Nambaga, jjajja Lubowa. Jjajja Ddungu musimuka eyo mulekereko emmindi yange eno etuuke bulungi gye nkitumye. Saba bukye nga nfuna era buzibe nga nfuna. Oyagala sijja Tekyakutwalira bbanga ddene okuyiga rap eyo ng'erabika si nnyangu? Mpanvu, oyinza nogirapingira essaawa nnamba nga nabo bebaddamu. Eh, mubeera bangi ne wabeerawo aliidinga. Era aliidinga yonna aba omusamize ayina ekiggwawo. Kati kweyo ensonga yennyini nnyini, bw'ofuuwa emmindi ofunako enjawulo mu kufuna oba mu kukola oba kisigala kyekimu? Anti kigwe kiri kikubeera mu bwongo nti olina okukola ki? Okufuna. Okufuuwa emmindi. Ofuuwa emmindi olina okufuna. Nkitegeera. Ate era ofuuwa emmindi babasajja bajja bwangu bwangu. Sure. Olina obudagala bw'ofuuwa ng'ozaawo ku gundi ku street n'ogaa guno gwe mukunga gunkungira abasajja bonna abali mu kitundu muno. Njagala bajje nga batwala nze nzekka, saagala batwale mulala yenna. Mmala kunnyuka n'abakazi abalala ne balyoka bakola. Kati bw'otanyuka bo tebakole? Nga bakola wa nga batambulamu nga street bagikulekera. Ekitegeeza emmindi ekukolera gwe kusaidiyo. Enkola era n'obudagaladdagala. N'obwo obudagaladdagala obwo busere. Ate seresere akola bayira beera sere eddagala. Anti kyembuuza, babanogira wali busere bulo buki ne bababubawa? Genda ku musawo akola. Ekyo sikimanyi, ekyo si ekyabasawo, kyegala kigenda wala kuba nze saagala nakimanya nnyo. Anti Ah, tubbe tugendako. Kati ku basajja abo bennyini nnyini babakulekedde, abalala bajja kukola ng'onnyuse, osobolako bameka? Ogambye bonna nze buli ate buli wentwalayo oba nempezanga 10 nga bali batebanna baŋŋamba, "Ho, ayakola obubi wakukiraba." Nga bwebagamba? Ayakola obubi wakukiraba. Kumbe jjajja yakuteereddemu. Ne bagamba naawe tujja likuleetera. Eh, kitegeeza mukimanyi nti mubeera mwerogaloga. Ddogo nga libeera awo anti buli omu aba ayagala yaba akola. Njasaamiriza, njasaamiriza ddala. Kati ogwamalayo bumazemu bbanga ki? Obwamalaaya boyi mumazeemu ebbanga ddene. Myaka emeka? Giwera 10. Ha, tewali mulimu gwonywereramu nga tofunyeemu? Ate kati naakola mulimu ki? Biki byosinza ogufunamu egyo emyaka 10? Ah, nze ekyamagezi kyesinza okukolamu mpeeredde abaana bange ate era nga nja baweera kuba nze simanyi pakalaamu. Leka mbaweerere baleme ate kubeera nga nze bwe nali n'ebyempiseemu baleme bituukamu. Kyosinza okufunamu ja school fees w'abaana. School fees newobeera w'abaana nakubaweerera, kubaliisa, nakusasula rent. Bizibu ki byokyasinza okufunamu ogw'omulimu gwo gwogamba gye emyaka 10 gyomaze, emyaka mingi nnyo? Kale ebizibu bingi nze byenfunyeemu. Bingi kuba aliwo we nagenda omusajja yangamba njaga kuba olwo naye nali ndibye nga nga simanyi nakigenda kuliisa abaana. Omusajja najja nangamba ngenda yagera ku booda nangamba okusula mmeka, nemugamba 5, nangamba tugenda Nansana, nemugamba tugende. Nze nali manyi Nansana awo mu tawuni, kumbe Nansana eri munda simanyi nayo. Nemugamba anti kuba sente yasooka zireka nezirekera mukwano gwange. Netugenda naye nemugamba ino nga gyontutte wala, nangamba, "Ah, tofaayo, ogenda kukola ki, tugenda kutuuka ate tugenda funa buzibu bwonna." Bwe twatuuka ewuwe kaali kayumba ka ttaka naye nga mulimu kale nga mulimi nga keesudde ku nyumba endala. Ne tutuuka bulungi neefuna awo kyerye kuba oba yali andisiza nabi simanyi nakumanya oba nyama yali abantu kuba nasula namusezi. Sure. Nga tutuuka mu buliri nga tukola bye tukola nga omusajja adda ku mmindi ayina ebibbo by'emmindi biti. Ebyakulya ne biwula, emmindi zijjudde zirimu, yafuuwa emmindi okubula omukutula mimwa. Nengamba waayi ndowooza ono ali ku mmindi ye ali mu kwenywera, nzireka neebake. Ate nga era omanyi nti tosobola kwebaka nga ki ng'olina gy'osuze. Ngenda okulaba kakateni keewuuba ng'empewo nnyingi. Ngenda okubikola bwe nti mu kateni, ngenda okulaba omusajja adduka 100, ng'omusajja taliimu mu nnyumba. Omusajja yadduka 100, naye nga banaye nkuba enduulu oba nzigalewo luggi. Omutima ne guŋŋamba, ah, ddayo weebake, weefuule nti tolina kibaddewo. Era omusajja we yakomawo n'addamu ne yeebaka, yeebaka wansi, nze ne neebaka waggulu ku buliri. Obudde bwe bwakya, kuba nze seebaka, nga ngamba naye tebabanga bagenda kundeetera abasezi bandi. Omusajja n'aŋŋamba, owonye bannaye, genda olye enkoko ye. Ne mugamba ate ngende ndye enkoko yange nkoze ki? Oba okubadde ogenda Ku makya? kunkola ki? Nange atambula ogende n'okugenda. Ntambula ne ngenda. Kale ate waliwo ewalala twaliyo Kabalagala, omusajja n'antwala mu kikomere. Yalina omulambo gw'omukazi. N'aŋŋamba tandika okugunaaza. Yasooka n'agamba abakazi, abakazi. N'aŋŋamba gunaaze gwe gwakumpisizza. Ne njagala okugaana, n'aŋŋamba ngenda kutta. Sikuwadde ssente zange, naaza otambule ogende. Omulambo gwali gutya? Ng'aguterese mu fridge nga oba nga just guli treated, guli awo ng'ali awo? Maama, nga guli baguteekako ne makeup, nga gunyirira, kale nga gukalambadde. Eh, kitegeeza baali bagutreatinga. Nze ate ebyo mbimanyi byoŋŋamba, naye nga gwo gwaliwo. Ng'omunaza yenna omubiri gwonna gwonna gwonna? N'aleeta ka face towel, n'akola n'amazzi oba olina okuguyisaako namaana akugamba kyekyo kyenabadde nkugamba kyekyakusasuza. Yakugamba ti kyokka kyabadde kikusaza, teyakutawa nakugamba nti ati okumpaako biki? Nedda. Kankubuuzeemu, ogwo omulambo gwali mu kisenge ekyeya, gwali mu ddiiro nga bwegamba mayiti nga bwe zibeera mu ddiiro? Gwali mu kasenge kalala. N'obeeramu nagwo ng'ogunaaza? Nakankana, nakankana, nagamba naye banaye ku bulamu, kuba ne bananzita teri agenda kunnoonya, kuba simanyi maama, simanyi taata, sina kika, abaana bange bebagenda ate nabo olwogwamu, naye nga aleka ŋŋume. Yasooka okugamba abakazi, abakazi? Yasooka n'agamba abakazi, abakazi. Kati awo simanyi. Anti yali abeewuunya emitima gyammwe bwe musiba omutima. Manya siggwe yali osoose okugunaaza. Kali waliwo omulala omusajja, obuzibu kale mpiseyo. Kweyo ensonga kwogo oyo omusajja gwe tuliko ogw'omulambo, wali omanyi ekikomera kye? Tewali ki wagenda n'omuripootinga nti alina mayiti mu? Nga lwaki ngenda nendipootinga? Kuba omusajja abakazi bonna, era abakazi bwe baana banga nvaayo ne mbanyumizaako, abakazi ne bagamba twabadde twagala kugamba, naye ate ffe twakulabye olinya emmotoka ne tutagamba. Oyo omusajja munnange atwala nnyo wano abakazi n'abanaazisa emirambo, omulambo gw'omukazi nga n'akyogera yennyini nnyini, yali agenzeeyo ne bakimukola. Kiyiseewo bbanga kyekyo? Myaka 4. Ekitegeeza nti abaali bakunyumiza okuva emabega yali aluddewo oyo omukazi we mu nju, bulijjo atwala abantu ne bamunaaza, siga nti gwali mwaka gumu. Era bulijjo atwala bamalaaya ne bagunaaza. Kati ndowooza bwe yalabanga, kuba Kabalagala sikyamulabayo, ndowooza bwe yalabanga abakazi bonna bamutegedde, n'akyusa ate street endala, natandika kugendangako eyo. Kati ekyo tekyakuwa ekyokuyiga era nosigala ng'okyali mugo? Kati bannaye nkole ki bannange? Musajja kyomulala gwobadde ogamba, ndyoke nkuzzeeyo emabega wooyo yennyini. Omulala omusajja, kale nenkoowa okutambula nti ngenze kwetundira gini, ngenze kwetundira wano, omusajja yantutte. Ebyo nabigoba ewange ku street wendi wenina okukolera, kubawo nga ngenda waka. Omulala omusajja yajja napakinga emmotoka n'agamba, "Nyaba, oli otyako?" Nze gyendi, ndi bulungi. Tinjagala kumpaako. Kuba zikola 700,000 kuba emotoka abo tubaseera olwensonga tuba tumanyi nti balina ssente. Agamba, "Ah, sirina 700,000, gendako 40,000." N'omugamba tugenda gendawa? Nangamba, "Ah, tofaayo, olaba opposite awo Nambiyasi etugenda genda okuloogiza awo." Konze ate yantwala walala, nasooka ateeka, nasooka emmotoka eyo agiyimiriza, nangamba, yaŋŋamba, namusooka nemugamba mpa ssente, nangamba kebera mu kadulowa kano kebasikamu bati, ojjemu 40,000. Kati mansikamu bweti, ngenda okulaba ekyambe nga kitemagana nga kiriko omusaayi, nentya, neŋŋamba, "E, kiki kino?" Najjayo emundu, n'agamba, "Bulijjo tunoonya bakusaddaaka, kumbe amalaya muli eno mwerigiisa." Naye kati okutandika nolwali essaawa zino njagala onkolere buli kimu kyonna kyenkusaba. Musajja yawo nampuuba buli kimu, sitayiro zonna, ate n'atampa wadde n'olwataano. Yakukozesa ku bwereere okutiisatiisa. Eh, kugambye engoye zange zonna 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 zitadde mu motoka. Kati omusajja ngamba ngenda kusaddaaka, bulijjo tunoonya ab'okusaddaaka, kumbe bamalaaya muli wano mweyagala. Sokolindeko, mwali mu motoka mwe yakukozeseza oba? Mu motoka. Mwasula motoka ekiro kyonna? Ah, ah, just one hour. Yakututa essaawa emu yokka. Kati nengamba, "Banaye nsonyiwa, nina abaana," biki biki. Nagamba buli muntu bwayogera teyalina abaana ab'okulabirira. Tugenda kusaddaaka, bantumyeddewo okusaddaaka, Mukama nyabye nempitako eno mu bamalaaya. Kati naye nkola bwenti, nesigama, ngenda okulaba nga oluggi lweggula, kwe kudduka, era nagenda okutuuka mu kiraabu nga ndi butenga bwe nazaalibwa. Kyogamba yali agenda kukozesa, amala okukozesa ate akutte? Butereevu, nempona. Teyasobola okujjukira yalina emundu? Teyasobola okujja kuba ku Waliwo wa booda ayali ajja, teyasobola kungoba. Sawulo oziringa mumeka? Saawa zalinga 8. Jjukirako eriyoti ebiseera ebyo kaali kakwata ng'abantu babeera muli abayitirivu abayaayi. Bane naddukamu eriyoti nga mpuuze. Kati ate n'abayaayi batandika ate kunkwata wano. Naye kati bo wali osuubira bakukolere ki? Wali obaleetedde enva nga olwedde ziri bute. Kati mu ekyo byonna byoyiseemu, wafunamu n'ofunamu kyekyo okuyiga, kubanga te mu bituufu sirina bawuliramu oŋŋambye nti natandika okukolako mu woteeri, nayoza ku ngoye mubaneiba, nakola ki? Nze natandikira ku street nga nsomba scrap, bwe bulamu bwange. Togezangako kukola mirimu mirala oba toyagala kukozesa mirimu nga ba azini okuba ne boosi? Sigazaako mirimu mirala kuba obulamu bwange bwali ku street. Maama wange simumanyi, ku street nga nsomba scrap, tusula mu bipayipo. So togezangako kukola mulimu mulala? Gwalimu ogamba nti kankole omulimu mulala, nagaali kaneetunde. Naye kati osobola kuguvaamu singa ofuna chance eguvaamu? Banaye nze nkyagala nnyo kuba aliwo weŋŋamba, naye Mukama Katonda wange, Bayibuli egaba buli muntu Katonda yamutonda n'omubeezi we, naye nze wange aliwa? Teyali aze, yagenda. Oyo teyali muntu wange, nagamba owange aliwa? Katonda naye alina ebimubuzaabuza. Oli era oyita bajjajja manyani, jjajja bigira ki, ate dakiika emu omubuuza mubeezi, nga ate omubeezi ogenda eri gy'omuyitira mu Anti era bisambi. Buli muntu newabi kyogamba basamize bo tebafuna babeezi. Hmm? Oba Omukisa bafuuwa gw'oli. emindi tebalina babeezi. Omukisa gw'oli togwerijjaako. Kati oyagala nkole nti? Okimanyi, waliyo eyo olugero banaluwulira mu ggwanga ki nti embwa, yakopa ente okwonoona mu luggya, bagissa miggo, kuba ate ye ente esobola kwonoonamu nesigalawo. Oyo musamize bwe lwaki gwe obulamu bwe osobola kufuna omubeezi? Katonda omusaba mubeezi, ate mala nodda eri tasobola. Anti kati n'ebyakatonda nabyo birwawo. Ekyo kyokka bugumiikiriza bwe buzibu. Si bwe kiri? Ate olaba ogenda owa Katonda bw'ogamba nti olokoke, takukkiriza kwetonda. Tolina kwetonda. Kati sikulu fees ziwerera abaana bange mba ngenda zirya. Aba ajja zikuwa. Agenda zimpa atya? Kati kambuuzeemukko, gwe ogambye bw'ofuna omusajja osasula awo oluumu awo neweebakira. Nafuna omusajja, nze sikyasula, nakoowa short. Short eba yameka ku? Kunze short yange etandikira mu 1000. Buli wamu wobeerako ogambye street zonna za njawulo. Anti buli mukazi alina ebbeeyi ye. Okay, oli mutuufu. Ndowooza kusinziira ku sukaali gwe yalunga ebbeeyi gy'aba nayo. Kati singa oli ajja nga talina musasula luumu omusajja, naye ng'alinamu 500 gwe ogumu ogwa short gwagenda Anti lodge ya 1000. Otoola ku zizo? Nosigaza akenda. Short esooka muganye short ya 1500, nakuga aa nina 500. Nze mbadde manyi nti omugamba hawaayi siba tuba tetulina sasula wali room, tudde wali ku kisenge kigwe ogende nange. Awo ekyo nakyo tutera okikozesa nga lodge ziweddewo. Nokikozesa bulijjo? Ngaeyo ku maduuka gyotera okwewola akawunga, olinayo daily customer wo gwogamba nti ah, ono kusinziira olwaleero kamuwole kuba talina? Nga lwaki mba muwola? Ng'ate buli lunaku akuwagira. Guno omulimu guliko okuwola. Ate emanyi. Ngenda mulopawo. Era tewali. Tinamuwola enankane. Enjindi. Ah, obaako obubaka buwa abaana ab'obuwala abali mu myaka gyo ne wansi ku ggwe. Nze abaana bempa abatwegomba. Akalowoozo, yes, akalowoozo kobawa. Kituufu gye bali nga ye yeegomba kuba malaaya, kuba olw'ensonga ssente ze bafuna ne beetu lye babeera nabo. Naye ate obwamalaaya temuliimu ddembe n'eryo n'erimu, oba ogenda kufuna galwadde, oba ogenda kufuna mbuto z'oteetegekedde. Ayajja nga tolina lubale, oba ogenda kuvayo ng'olina olubale. Bangi bamalaaya be basse nga bali mu bwamalaaya. Kale obwamalaaya si bulungi, sibwagala na kubwagala, si bulungi kububeeramu. Abasajja batukozesa nga tebatuwadde wadde olwataano. Wano gundi Kirumya yagenda tusonsekayo batyuni nti tukowe atugenda tujja mu bwamalaaya. Alina gwe yagisonseka? Yasonseka baala bangi ng'abakutte aido. Kuyo omusajja yali mukambwe ate bulala. Era n'ebibiina ebitulwanirira bakimanyako ne bamuloopa, ne bafuna ne bakikwasaganya. So singa ofuna omusajja, osobola kukkiriza okuva mu bwobwo mamalaaya n'ofumbirwa? Bw'oba nga alina kasente, kuba sijja bbeerayo nga munaku. Oba akasente kekenkanawo, omanyi sente teziggwayo zo. Ng'alabiri nga sobola olabirira abaana bange, okubaweerera, nga kale emirimu gye mbadde nkola nga nze omukazi, nga naye asobola nga gyonna. ogyenkolera, oba nanfunyayo ka bizinesi. Tosobola kudda ku street, okakasa? Baba naye nze nakuuwa, ogenda nogamba bannaye kati oh lutukeeredde, obudde buzibye, neweeraliikirira street. Ng'ate olina okugendayo. Nga olina okugenda. Kati olwo gwe time ki gy'okolera mu ya misana, okola kiro? Nze nkola kiro. Kola kiro bokka. Ndowooza siibula abatulaba. Naye nga seekuli ntya. Okay, era ng'enkola yaffe ABS TV, tetutera kutuulira abantu be tuba tukyaziza mu mbeera yonna gye babaamu. Tuba followinga ne tusobola okuba nga tubalumirwa, tubanoonyeza obuyambi mu nsonda ez'enjawulo mu mawanga ag'enjawulo kye tuba tusobola okutuukako, ne tuba tusobola okuba nga tubafunirawo bizinesi obutonotono kubanga bavamu eyo mbeera embi gye babeeramu, kuba buli mukazi akomekeza ng'agamba nti nkooye, njagala kuvaamu mu kwetunda. Naffe ABS TV tetutudde, mwetuli era tulina okukibeereramu, so okuba nga tufollowinga abakyala bano era tukikola tusobole okubajjamu eyo embeera. Sigenda kugenda nnyo wala neera obudde bungoba. Nsigadde nga ndi Princess Agatha, ng'omwana omuto ofuna ekyokuyiga. Omuwala ojja kutuuka ate no yanaaza bunaaza mulambo ng'ojja ofuuka omulambo. Ono yasimatuka ndowooza ayinza oba nga yakulira wali kasasiro nga bwebamuzaalira naye ate nga mwatu alina omukisa gwe yazaalibwa nagwo gw'ojja kufiirayo bufiirizi bangi be basse otuuke bagambe tisaagala kyanjagala mabeere gwago kangasaleko gwogende oba osigala ng'oli mulamu simanyi sigenda kusukkaawo sula bulungi weraba. Oli mu kulaba Television ABS ekuwummuza ebirowoozo. Hit Farm Records. What a target we are facing. It seems the world is coming to an end. It's Josh King on the Lord beat. have mercy. Ebiriwo kati bisanira kumenyeka noddewo muyinza Katonda. Ensi yonna eri mu kunyegenya anti n'abato bafuna enyani. Bitabo bya Mukama byonna byakiwandiika, busungu bwa Mukama bugwawo na kwetonda. Ekiri ku mugagga tekimanyi mwavu.